Bakansala b'amagombolola gakola Kampala batiisatiisizza okujja mu minisita wa Kampala Betty Kamyobwesige. Wadde nga tekikkirizibwa mu mateeka ga KCC okujja mu minisita Obwesige, bakansala bagambye nti baakulemerako bafube okulaba nga bakuŋŋaanya emikono gya bakansala 20. Kino kiddiridde bakansala okulumiriza Betty Kamya obutalabikako mu nkiiko za KCCA okuteesa nabo, ekiraga nti ayolesezza kyekubiira mu nsonga za Kampala nga kye kikyalemezza Kampala emabega. Ategeeza ziri gyagenda eyo olw'okuba ayagala nnyo okujayagala nnyo okukola ki? Betty Kamya tetujja kukkaanya naye era n'abamu nga ku bakansala twatandisedde okukuŋŋaanya emikono egimuggyamu Obwesige. Tugenda kukuŋŋaanya emikono tumubuuli nga Betty Kamya bw'ajja ku kanso nga tumubuula nga tumugamba tetukumanyi. Tuandikira pointing committee etuwe erinnya eddala nti ono minisita gumwatuwa mukansa ekyamuleta kyamanyiyo kisooka kira ddala Betty Kamya ayina kiro 15 bamumwimu gwa kiro 2 kale muntu wa kiro 15 omuwadde ekifo kya kiro 2 kibanga kuddira bano basajja bafe abali mu kibuga muno abachina beyita ba investa nga ayina kiro 15 omugabo wetuke kasawuka sukaali kiro 2 abatakajja kasogola kati Betty Kamya bwali mu kanso. Bano era bavodde okusaba kwa minisita Kamya okugenda naye mu State House okusisinkana Pulezidenti Museveni ku nsonga y'okubongeza emisaala gyabwe okwenkanankana n'ababaka ba Paalamenti olw'ensonga nti Pulezidenti Museveni tebamumanyi nga mukulembeze waabwe. Bano basasulwa obukadde 3.5 buli mwezi. Engeri gy'ayagala ennyo okulya ate nga by'ayagala okulya bya bbeeyi ate nga mu kanso tetubiyina ensonga lwaki omulaba nga bukyanga tumuyita mu kanso yaffe tajjanga. N'olwekyo Kamya ayina ekizibu ate Kamya ono ffe twatandisa okunoonyereza oba ayina oluganda n'efulanka tumwebaze bonna beeruyeru bonna bayina entunula gye batunulamu ng'abatalaba ate era omu ye yaddira munne embigere Franka olwavaawo Betty Kamya najja. N'olwekyo Betty Kamya ffe tulina enkwata gye tugenda okumukwatako tukyetegeka tukyawominga naye nga byawoza nti atwala mu State House nze State House ndinaanyi mumanyi ekyebaana nsalabusazi bwenti kkubo ng'atuuse akati State House gyayogerako gye simanyi wali ekyebaana njiriraani nsalabusazi bwenti kkubo ng'atuuse kati gyayogerako gye simanyi. Grace Nantale Kakoza, Ekakronald, KTV, Amalindirire.